Okay. Thank you. Good afternoon, everybody. Praise God. God bless you so much. Thank you for following us, for accepting us as we are. Olwaleero tumaliriza the fruits of the Holy Spirit. Tumaliriza leero ebibala eby'omwoyo omutukuvu. Ekibala eky'omwenda bakiyita self control. Bible endala zikiyita temperance, self control or temperance. Self control literally it means to control yourself. Kibayita self control. Omuntu yenna bw'alema okwefuga okola requisition nti asaba bamufuge. When you lack self-control, lack of self-control is an invitation to be controlled by other forces. Buli we weefuga oba birala byonna ebijja okufuga okujja okukufuga, buli woolemu okwefuga oba oyaniriza external powers okujja okukufuga. So we are talking about the last, the ninth and the last fruit of the Holy Spirit. What is self-control? Self-control is to have the mastery over our desires and love of pleasure. To have the mastery over our desires and love of pleasures. Kwe kuba n'okufuga, mastery, to master our desires, the bodily desires, and the pleasures outside our bodies. Ekibayita self-control. Ng'osobola okumastaringa. You act as a master. You become the master of your body. You become the master of the desires. You become the master of the surrounding. Ekyo kibayita self-control. Oba temperance. Temperance. Bw'olemererwa self-control oba temperance, otandika kunyumya ku bya temper. Temper yange erinnya. Nzomanyi temper yange erinnya mangu. Omanyize zivaako mangu. Munnange okyewaana nti zivaako mangu, naye obudde luliba olwo ne zivaako ne ziremu okuddako. Mu kifo ky'okwerwanako, weewaana bwewaanyi nga bwe zivaako amangu. So, twebuuze, Katonda alina self-control? Katonda agirina? Tagirina bubeezi. He is self-controlled. He is self-ordained. He is all in all. Ye. Talwana na nature ye. Ffe tulwana ne nature zaffe. Ffe lwaki batugamba okufuga? Tulimu ekigwo. Katonda ye tebamugamba kufuga. Naye ebimukola mulimu n'ekya self-control. Bwe tusoma mu 2 Peter
chapter 1 verse 4 to 6. 2 Peter chapter 1 verse 4 to 6. Through this he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature and escape the corruption of the world caused by evil desires. For by this, no standard version, for by this he has granted to us his gracious and magnificent promises, that by them you might become partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world by lust. Amplified. By means of this, ndikulinyira kuna 2 Peter or 2 Peter chapter 1 verse 4. By means of this, he has bestowed on us his precious and exceedingly great promises, so that through them you may escape by flight from the moral decay, rottenness, and corruption that is in the world because of covetousness, lust, and greed, and become sharers or partakers of the divine nature. For this, adding your diligence to the divine promises, employ every effort in exercising your faith to develop virtue, or excellence, or resolution, or Christian energy. And in exercising virtue, develop knowledge or intelligence. And in exercising knowledge, develop self-control. And in exercising self-control, develop steadfastness, patience, endurance. And in exercising steadfastness, develop godliness or piety. And in exercising godliness, develop brotherly affection. And in exercising brotherly affection, develop Christian love. For as these qualities are yours and increasingly abound in you, they will keep you from being idle or unfruitful unto the full personal knowledge of our Lord Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One. And whoever lacks these qualities is blind, spiritually, short-sighted, seeing only what is near to him, and has become oblivious of the fact that he has cleansed from his old sins. Amplified, that is how sweet Amplified Bible is. Ebade tugamba if we are to be partakers of God's nature, betuba bakutwala mbala ya Katonda waffe, kye agamba tubeere self control. Kitegeeza embala eno Katonda agiina mu bye tulina okutwala from him is self control. Self control is to have mastery over our desires and love of pleasures. Okufuga okuyayana kwaffe ne bye twagala, ekitima gyaffe bye kiyayaanira ng'ekibuubuukirako edda, byonna bye tulinga bye twakirako, ebyo byonna byonna bodily desires, buli we tubifuga tuba
tulina kye tuyita self control. Okwefuga bakiyita kwefuga. Buli walemu okwefuga oba ogabye ebbaluwa ng'oyita other forces zikufuge. Bassebo ne bannyabo Katonda ebitwewa aba birina. Befeso 5:1 Bayibuli etugambye nti we have to imitate God. We have to imitate God. Ye Befeso 5:1 Those who imitate me, I don't cipher you, but you rather imitate God than imitating Mukuye Gerard. Naye nachonja kibawa si kibi nnyo. Befeso 5:1 egamba in Christ God forgave you. In Christ God forgave you. Follow God's example. Therefore, as dearly loved children, and walk in the way of love, just as Christ loved us, and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God. Mu Luganda agambye, kale mugobererenga Katonda ng'abaana abaagalwa. Imitate God as beloved children. We have to imitate our God. God is love, let us love. All of these fruits he has. God has all these fruits. In fact, they make his nature. They make the divine nature. Bye bitufuula ab'enjawulo ku balala. Ne tubanga we are not mere men. Nga you are not a mere woman. Nga you are not a mere brother. Nga you are not like the rest of the pastors. Nga you are not like the rest of the preachers. Nga tuli banjawulo. Enjawulo tetweyogerako neeyogere. We have to be imitators of God until his nature. Omanyika nkubuulire. If you are to partake God's ng'onootwala embala y'obwa Katonda, tosookera mu kukitwala. Osooka ku imitation. Through imitation, you become it. Becoming it. Then you are it. Bwe tuba bakubeera baana ba Katonda, tutambule ng'abaana ba Katonda. Kyova olaba bitandikireyo okwatula. Munyweze okwatula kwammwe abooluganda. N'oyatula I'm rich, I'm rich. Obugagga nti buliwo I'm rich, I'm rich. Until when the brain is convinced that you are not poor. Ewaka ewange nateekawo system. Saagala stories akekkereza. Gw'omanyi w'onookivunula. Naye saagala story ziŋŋamba nti okekkereza okususse kale. Kubanga waliwo okukekkereza okwa control. Saagala muntu aŋŋamba nti abaana ng'asabe evening chai olw'okukekkereza n'atamunywa sibyagala biwulira. Saagala biwulira. Mba saagala nga omukyala wange talina MPs nga tuli mukekkereza. Mba nyina ebintu bye saagala kuwuliza. Saagala kubiwuliza. Saagala kuwulira nti emmere ntono eyafumbiddwa nze byo saagala. Gasiya bw'atyo yannema erinze. Saagala kubiwulira. Saagala kulaba mwana gwe bagamba mulyeku katono. Mmwe temulaba mbeera. Whether we are in COVID ne wanabawo olutalo. Mba sibyagala. Okay? Tuli ku self control. Self control eva mu kwefuga ng'ate olina obusobozi obukikola. It is under control. Power under control. You have the power, but you control that power. Osobola mukuba naye otamukuba. Ekyo bayita self control. Tulabira Katonda mbalaye. Kubanga mu Petero batugambye partakers of God's nature. Ne batuwa ebyokutwala ne bagiteeka mu Lw'omukaaga. Petero 2:6
nti ku bye tulina okwongerezaako we tuba bakutwala nature of God is self control. Kakati ne batugamba tuimitatinge nga bwe tuimitatinge Katonda nga abaana abalonde. Ne Bakolinse ekisooka 11:1. Bakolinse ekisooka 11:1 atulaga bw'oba olemeddwa okumitatinga Katonda. You have a question, how can someone imitate God? Naye 1 Corinthians 11:1 egamba pattern after me, follow my example as I imitate and follow Christ. Paulo yagamba pattern after me, follow my example, follow me as I follow Christ. Mungobere nga bwe ngoberera Kristo. Ey'Oluganda negamba beera nga nze nga nange bwe ngoberera Kristo. Akati Katonda yatugambye let us imitate God. Tulina kuimitatinga Katonda. Naye Katonda ayinza obutayimitatingika. Tuimitatinga Kristo we gwe yatuma. Kristo ayinza okulema okumitatinga. Nga you have an immediate person you can imitate. Kati Paulo n'agiteekawo nga ye omuweereza. N'agamba imitate me. So you are free to imitate your pastor. But make sure that pastor imitates Christ. Because we are sure that Christ imitates God. Yengeri yokka gye tutambuza God is in nature. God is in nature. Tujitambuliza mitendere ekyo. God gave his nature to his son. Nembala yajiwa mwana we. Omwana we ayina baajiwa. Mmwe muyina gibalabamu. Kyova laba Bayibuli etugambye muli balabira ku bibala byabwe. Kwolimanyira nti ono mutuufu ogoberera. Era Yesu kyavuta agamba mu Matayo 11:29 nti muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima amakulu nti Kristo naye bwazze agamba follow me, learn from me, imitate me. Kati Paul bw'amala okufuna embala ya Kristo naye agamba you are free to follow me. Togoberera musumba yenna nga tomulaba mu mbala ya Kristo. Not even me. Oba ojja kutomera. Ekkanisa kye tunoonya, we want the nature of God. Obulokozi muleme okutegeerera mu kigulupu, muleme okutegeerera mu ddiini, muleme okutegeerera mu church yaffe, muleme okutegeerera mu denominations. Naffe ng'abalokole baani? Ani agambye gwe weesibako mulokole? Obulokole mu butegeere nga omuntu gwe ssekinnoomu eyajja okukima God is in nature. Bw'olaba wamaze ogifuna oyo ye muganda wo. Who is your brother? Your brother is the one with whom you have a DNA, with whom you share DNA. Mwina DNA gye musharinga ya kitammwe. Nga bwe bamukebera muganda wo, bwe bakebera DNA muganda wo, DNA ya Katonda gye balina otukebererako, gye tulina okwekebererako. Muve mu kwematiza. Abasumba beemanyi okwematiza. Taata we bw'aba awunya omwenge omusuula eri. Bino birala. Ebyo tetulina kyakkola. Naye ku bino, we are imitators of God. I imitate you after seeing that you imitated God and you partook the nature of God. So people, njagala kubasomesa self-control nnyo mpaka bw'onootereera. Petero ekisooka 2:21 mpaka 23. 1 Peter 2:21 to 23.
Petero ekisooka 2:21 mpaka 23 agambye bw'ati kubanga ekyo kye mwayitirwa kubanga era Kristo yabonyaabonyezebwa ku lwammwe ng'abalekera ekyokulabirako mmwe mulyoke mutambulirenga mu bigere bye ataakola kibi newankubadde obukuusa tebwalabika mu kamwa ke ataavuma bwe yabonyaabonyezebwa ataakanga wadde okukangamu n'agira mwe kanga mbuna ye yeewaayo eri oyo asala omusango ogw'ensonga mbuna yeetikayo yennyini ebibi byaffe mu mubiri gwe ku muti ffe nga tumaze okufa ku kibi tulyoke nga tubeera abalamu eri obutuukirivu okukubibwa kw'oyo kwe kwabawonya wa bannayo banze empomerwa bayibuli nze mpulira byenjogera ng'ebizitowa simanyi bwabitwa asome mu Lungereza agambye nja kusoma mu Amplified naye kansooke wano agambye wano 2 Peter chapter 2 verse 21 to 23 agambye bw'ati to this you were called because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in his steps. Awo kakulu nnyo. He committed no sin and no deceit was found in his mouth. When they hurled their insults at him, he did not retaliate. When he suffered, he made no even threats. Instead, he entrusted himself to him who judges justly. Kakulu nnyo nnyo okategeera ate mu ngeri bw'etyo. Hallelujah. Okay. Kikulu nnyo. So, ladies and gentlemen, tukyeyongerayo. Yesu tuyimitatinga kw'omanyira pastor abatalina kanga. If you are to be an example, ebyokanga osooka n'obireka. Ebyokuwaanirira erinnya lyo osooka n'obivaako erinnya lyange. But do you know that some pastors even fear to embrace the truth that we are teaching, especially in Last Chance, because of their names? Olw'erinnya lye batya okuteeka wansi ensobi ezasooka okusomesebwa. Lwaki? Erinnya lye. Nze siswala kugamba nti the beginning nali sifunye kutegeera bwe kutyo tye kati si bukyategeera bwe ntyo. COVID ampadde omukisa okozi ne subjects ze nakkiriza. Okay, so tweyongerayo okusoma. Bwe tusoma mu Timoseewo ekyokubiri 3 mpaka ku lw'omusanvu. Timoseewo ekyokubiri 3 mpaka ku lw'omusanvu, naye emphasis ejja kuba ku lunyiriri olwokusatu. Timoseewo ekyokubiri 3 mpaka ku lw'omusanvu, emphasis ejja kuba ku lwokusatu. Agambye bw'ati, naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja, kubanga abantu balibanga beeyagala bokka, abaagala ebintu, abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza, abatali batukuvu, abatayagala baaluganda, abatatabagana, abawaayiriza,
abategendereza, abakambwe, abatayagala bulungi, abeekwe, abakakanyafu, abeegulumiza, abaagala essanyu okusinga Katonda, nga balina ekifaananyi ky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaako, era n'abo bakubanga emabega, kubanga abantu abasensera mu nnyumba ennamba ne banyaga abakazi abasirusiru, abazitowerereddwa ebibi ebingi, abafugibwa okwegomba kwabwe okutali kumu, abayiga bulijjo naye ne batayinza ennaku zonna okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Akati ayogedde ku lunyiriro n'ayogera ku batalina kwefuka, abatalina self control. Kansume mu Luzungu wano olunyiriro lwokusatu agambye ey'Oluganda teyakijjaayo. Without love, unforgiving, slanderous, without self control. Ayogedde nti nga tebalina kwefuga. Kati mu lunyiriro lw'omukaaga n'aggyayo category n'agamba they are the kind who worm their way into homes and gain control over gullible women who are loaded down with sins and are swayed by all kinds of evil desires. Nga waliwo abafugibwa okwegomba kwabwe, nti self control eno Bayibuli yaboogerako, tibasensera mu nju naye nga bafugibwa desires zaabwe mu lunyiriro lwo olwokusatu. Naye mu nnaku z'oluvannyuma ekibala ekiri mu ddenja mu nnaku ez'oluvannyuma, ekibala kino bakiyita kya self control, nga bwe tusomye ti mu nnaku z'oluvannyuma tegeera kino wagenda kujjawo abantu nga tebalina self control, nga tebasobola kwefuga. Kati abantu abatalina self control baba bazibu. Abantu abatalina self control tubalabirawa? Mugende ku mbaga oba ku pate bateekewo ekimeeza bagambe self service. Self service is not self service. Self service must be served with self control. Self control yabeera omugabuzi omukulu nga babateddewo self service, or else you get ashamed. Abantu baswalira ku mikolo egyo egya self service. Nze buli lwetuuka ku mbaga byensooka okutunuulira nenseka netunuulira abantu. Self service ekuba abantu abatalina self control. Owooluganda bateeka emmere ey'ebika ebyenjawulo ne bagiteekawo ne bagikuluggusa nga etebo mpanvu nnyo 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 nnyo. Bateekawo tebo nga bajjuzzaako ebyokulya. Akati nagenda juzi awo Kampala Road waliwo chicken tonight, bwe bagiyita mbu chicken tonight. Ne tugenda ne bateerawo ebyokulya ne babisimbya layini. Akati nze kye nakola nasooka kulambula ne sowaani yange nga sitaddeeko ne mbiyitamu ne mala okulaba ebisembayo ne manya table 1 siriiko, table 3 siriiko, table 4. Abooluganda bagendanga batandikanga na bijanjaalo ne bajjuzaako ebijanjaalo ne bajjuzaako mama nyama esowaani nejjula. Kati bagenda okutuuka ku nkoko nga tebalina we bateeka. Eri tupatana pa plate bagenda okutuuka ku nkoko, ku bintu ebyebbeeyi, ku buntu obulungi bukawoomera buli eri nga tebakyalina we bateeka. Why? Self control. Obumonde mulimu abalala nga obumonde abwagala nnyo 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 nnyo, ne nakati amwagala nnyo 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 nnyo, waakiri ebirala tabirya, nga ne supu azaagala nnyo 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 nnyo, watermelon lya mama laba embizzi gwa ate n'agamba oba ebirala mbiggyeko. Ebyo byonna lack of self control byantawanyanga. Naye kati ekintu ne mba kyagala nnyo
ekifi kimu bibiri oba sikuta ndekeyo kubanga era mbadde sigenda kulya naye mukisa ne gujja. So ladies and gentlemen, twetaaga kye bayita self control. Mu Tito emu olunyiri olw'omunaana, Tito emu olw'omunaana, Titus chapter 1 verse 8 agambye mu Tito emu olw'omunaana tuli ku self control basebo ne banyabo. Titus chapter 1 verse 8 Tito emu olunyiri olw'omunaana agambye bw'ati, agambye mu y'oluganda naye ayaniriza abagenyi, ayagala obulungi, eyeegendereza, omutuukirivu, omutukuvu, ayeekuuma, anyweza ekigambo kya bali kuba bishops n'abaweereza.